Muna Uganda nkula msizako wewe najo sinzira okubanga uliku YPA TV. Echa mazima na fetwe unya enkola jetukula mwe bintu. Katonda bwe yali atutonda, yatutonda ngensiyo na yaffe. Wetuogere ya tuli kilomita angabi bili okuva e Kampala. Eranga tuli ku farm emu ku za YPA abantu bazo okulaba embuzi. Bulijjo tuogere ebintu nga abamu mubitegeera abalala mubitegeera nini mutabitegeera bulungi. Twakugamba nti bw'ogula embuzi ku YPA obanga aguze ettaka. Bw'ogula ettaka toddayo nalooleza ttaka waka wabula ogenda na contract ekakasa nti oguze ettaka kiba kyapa oba ndagaano. Ewaffe bw'ogula embuzi totika n'otwala wuwo busa nga zigenda zikuwunyirira. Egyo emirimu ogirekera ffe abaamanyire okubonaabona. Kati olwaleero abo abazze bagula embuzi ndowooza be tulese bano ba mu mwezi nga gwakutaano around that bazze okulaba embuzi zaabwe. Kati ab'ogwomukaaga bagenda kujja next month, ab'ogwomusanvu bwe tutyo buli mwezi tutwala abantu okulaba embuzi zaabwe. Naye nga n'ab'ogwomukaaga embuzi zaabwe ziri redde. Tuli mu kuzirindamu awo zisooke zikamukemu empewo y'okuzitambuza zijja kufaamu eno teeka kufaamu eno. Kati bano bo zimaze wano emyezi ebiri oba esatu bazze bazirabe. Buli muntu agenda kulaba embuzi ye akakase nti yeeyo agikwateko agiwunyeko agirabeko akuba ekifaananyi adde yabuulira abe waka. Bw'ojja n'olambula first time tetukuganya oba tetukulemesa kujja kulambula mirundi gyonna gy'oyagala. Each time you wish, you come and visit. Kyensonga lwaki tukuleetera ddala ku faamu okuli embuzi zo. Kati waliwo omuntu omu ngaasobola okuba n'embuzi ku buli faamu era naye tumuwa chance eyo gw'owulira ng'oyagala. Twogera ku ba investor abantu abazze nga balunda embuzi ne YPA. Smart business is for smart people. Gw'atabitegeera tojja bitegeera paka ng'obitegedde. Bino ebintu bikolwa abo bokka bokka abalowooza nti obugagga busoboka. Njagala kutegeeza nali njogera n'omu ku bagagga abakukutivu wano mu ggwanga n'angamba nti essaawa 7:00 ze zikuganya okubeerawo survive. You get every need of your life. Kitegeeza oteekwa okuba n'abakozi abalala basatu ogatteko obudde bwo olyoke osobole okubaawo 72 hours. That is for survival. If you need to be rich ng'oyagala okugaggawala oteekwa okuba n'essaawa ekitone ennyo 40 to be rich. Kati okubeera wealthy weetaaga essaawa mu lunaku lumu 200 okubeera wealthy. Era buli mugagga gw'owulira ba Bill Gates, ba Elon Musk, ba Dangote, those people have more than 20 hours in one day. Bakikola batya bafuna abantu be bakozesa. YPA eyina abakozi abasukka 200. Tuli excited over that number. Ne tukulaga nti tukyakula naye tukyayina kati abantu abasukka 200. Bw'okubisaamu essaawa 24 buli mukozi z'alina n'ozeegattako kitegeezo gw'omuwendo ogufunye. You can never be rich until someone makes money for you while you're sleeping.